murongo nachi abaye sha kunyimba obadde kyatawakanyanga biri omugongo ekiro nesula mukwano ng'agugomoka ebirooto ebyeyonire ebituli entiisa ng'akawala kakwetibye enkubi omwereka kyevudde nkeera omukwano mugongo nekakasooka okuumya ekyama ate tolegesula temanya buntu ebitale gye bitera okukiteeza tonenya munnange obukulondoola omukwano we gusuka omungi ntaawa olusi nezijja kukaddiya ekiteeko bw'ovaawo n'ogiwa omwaganya kuteekalako katowaliko mukono mwoti tusibula omulongo katowoti wabasase woja kubeera naawe abatabuzibe akalulu kaliwa ayagala omulongo olabe abaaye yoyo lunabo obw'emasaka mazima nondeko okukaaba bwetyo naleka bakyaye katanyize galaki baziriso n'ebyotunde omukono gunnuma kubedyo nnyambe mazima nondeko okukaaba bwetyo Sing it for them. Away. Ila munango nyanjure, omwana kunsuzeba muzokana. Amizika getu mukiromuga, erikola gwe watali mwiranga yala. Ayenda munange, bakito munafuna mazima mukwano olumbe. Sulakawa, omwana w'abaami. Sekwana eringi. Abaana terikitaka payimuka omulongo eyo. Aleka bakyaye katanyize. Abaki basiriso leyo tunde. Omwana kunnuma kubedyo nnyambe. Mulongo nondeko okukaaba bwetyo. Naleka bakyaye bamanyize. Abaki basiriso leyo tunde. Omukwano gunnuma onkoze otya. Tolita sumu, tubira mulongo, atungire emikono gya Mukama Katonda. Omulongo Kato yayogera ebigambo ng'andwadde naki? Yagamba lunnabe bamubeererewo naki? Mwebale kubeererawo Anko Kato. Kaaba bwetyo, tatanyize, otudde. Fulo bannange yatugamba tusanyuke tetulina nsonga lwaki tukubeeza ffe ng'abadde neezize naki omulongo Kato omukama akututuusiza emirembe gy'olaze yonna ffenna lyekkubo musule bulungi bassebo ne banyabo naye tetunnagenda nange ngenda kusula wano Pazo Lunabe. Thank you, brother. Okay, bassebo ne banyabo munzikirize twagala okusiima emikutu gy'amawulire gyonna egituwadde platform okutuusa obubaka buno nsaba amazima mawummula emirembe eri wamala nakuwulisa bitone nankemu gayibagalo kirikijja nabyekonolegosewu oyo notica wange Sababu badiwe kisa olebo kujagala gawe wabulanga Ilo mukwano kudemu
ekyejo nakikubya nakula embeere nakulabanga omubi yogambe gayirya siryosoyibwe leero nolwenaze ku National Theatre Bakungubagira Kato wange bana abawala abalala anemye okwagala buli lunaku sinema nokale naye ate mbaliga amazima olunyi bulala eyali omudugavu tebekulabire ewala fananyo tebekulabire ofananyo onaleko sewungu tebekulabire ofananyo onaleko sewungu tebekulabire onaleko sewungu nule yasomesaako mukimanyi nti onaleko yali musomesa yasomesaako wali mu militale tebekulabire ofananye onaleko sewunga nigiyanga. Thank you. Rest in peace. Omulongo Kato. Roger Z. Yeah. He's there. Come. Banana. Aneme opagara. Kasi baulia. Muliruna ku cinema no kale. Amazima olunyi ebulala eyali obudugavu bibiwamyuka tebekulabire ewala ofananye kimuwaya isibe nabegono weyatunga mubiru nabegono zambali sikale mama yakala ngabe wakolanga yakala sikale mama yakala ngabe wakolanga. Live it up. Hey! What do you know? Rest in peace. Kato Lubwama. Rest in peace. Eliwamala. Oi, Nabakubatire, olebo muyaga. Ayaya, iyo mukwano mama. Tera kulabanga omubi, yogambe gayirira biba bitone. Leero nolwenaze ku National Theatre. Bana abawala balala anemye okwagala buli lunaku sinema. Zambali tekimala. Thank you very much. Dr. Bitone tumwongerekereza my maximum respect. Thank you so much. Maximum respect. Amagulu nakola ki? Abaya mafiga abaya kaino kabeya ewa mweka mubabavu zefana we ne wande yo mubavu zefana we akakivu ebyange zefana we ne wande yo kulye panja zefana we for every question there is an answer. Every woman there is a man around. Ebibuzo bingi gasirina answer. Sweet man darling we answer ya. Kuna. Kalube luzungu nzenja mulusoma. Agawallahi nzenja kuluyika. Zefana we ne wande yo kubomavu ibaka kivu ebyange zefana we ne wande yo kulye panja zefana we for every question there is an answer and every woman there is a man around. Ebibuzo bingi
Kumbula mirembe Honorable Kato Lubwama, Baptista Prince Joy okuva mu the New Eagles. Ife Kato Lubwama omugenzi abeera jjajja waffe mu ndongo kuba yatandika ba Honorable Lutaya ate abaleese ffe. So tusaba Mukama akuwe ekiwummulo eky'emirembe.